Mpojeko musango. Zeburi wembabulira amazima. Nemba onga mbabulira amazima. Ngendo mutima. Banange tuwa wambibwa. Mwena. Mwabantu boku mawatako. Mwabantu boku takono. Mwichimanyi. Famire eno ye njini. Edi mwichimanyi muganda. Angetakali ya mairiadi lienkana weliti. Yaliti lienkana weliti. Yaliti lienkana weliti. Atasi famire eno yona. Nebe njongela kubiku wataku buli. Famire. Buli famire. Yandi affected nechuwa mbataka. Obane chibataka. Abambali. Chibuli. Nebatu wala tuale. Abalala. Aito mumu kumwe. Abala nebaba samu mbela enyigiri za lazima angalino bavako. Buli family wano mbuganda ebada affected. Buli family. Wate bidua kotaka mumwe mulimwe ya gendo kuru wakadama. Mumwe mulimwe ya soma na inga tasoma la kufuna mulimu. Mumwe mulimwe ali mmaje na inga tasoma la kufuna promotion. Buli family. Mwankubade bafunaba ina marubozi kufe. Nebamu ita newagamba Bobby chukuru yoke na nyo. Kukweyo bukade bumeka chukumi ya lili atano bilion. Weba tuwe wakula. Weba tuwe wakoze mubantu ala kuru bituwe chitiwa. Weba tuwe wakoze mbakule mbeze wa fabendo. Weba tuwe wakoze mbakule mbeze wa fabamandini. Weba tuwe wakoze nemu wajaja fabelika. Weba tuwe wakoze. Kachasika lafe. Ntunu kongira mazima. Kabonero kabuta banampisa. Norio kutuka mba mbakula bedini. Norio kubabulina mazima. Umano mwalabie. Umano mwalabi ya kenze nga wafaza bali wali Natani koko kira mazimu Umwalabi ya semu mbajaja ya abakula abosulia Natani koko kira mazimu Kacho koko kira mazima kabonero kahuta banampisa Chiri controversial koko kira mazima Chiri controversial nizo kugamba bantunti nzali wano Chiri controversial nizo kende waferu wero Menjo kira mazima Gana gena ankole, ne mbabuli ya vizimbi ya banya ankole, nengende usoka, nengende vizimbi ya viru maba soka, nengende lango, nengende viru maba lango. Na iwe naja wane buganda, nengende viru maba ganda, abamunga, bako sana abamu kubanafe, nechifuka controversial. Elaba waga latutie, ataba nafume mitima, bata andiso kutia. Njagalo basa ama amanyi baganda bangi. Buliwe mula banga, abantu ababa nyigiriza, bata andiso kufuka uncomfortable. Nga bata andiso kuhuluwe mirembe, nevikula vye mkola, ebebe mba mkole radara. Kuruwala bango yogende kubusoso ze mawanga government ya msebe netandiko kuburu emirembe kubira dalawo mwena mchimanyi msoso ni wana iti mwangala chongira so kuri chokola nwena wanga chiba wisi se emirembe chobo kuri radara ona kuruwa lero baganda bange mbade wa kusoma listi na ene msebe ngobudi Ne baganda bafe abasu mukwebu kumi yebisatu bawambibwa banji tetumanyi manyagawe nena abatono betumanyiko muba manyi bakanata Muhammadi Bolivia nabalala banji datida dazini bali makomera awatali musango kubanga chakula nyesimbo ne bamuwakira banji babuzibwawo tetudanga mubala bako onako lwajjo ono mchala gubaita wangadia Yavuddeyo yakulire kitongole ekinoku ekiyitibwa Uganda Human Rights Commission akachiko akolani edembe yobombe mugwanga nagamba kitufu abantu bawambibwa ino ngatoswade nagamba ono bamuwamba enakuzo mwezi wesiki na bamuta oluvanyuma lw'omwezi akachiko kedembe lyobuntu akamanyi nti munvuga eyamateeko muntu taina kusibwa esawa sukana munana Neli bambuzao kumala mwezi na kumaunga taina liso na kumaunga bamulawa ngenso nga bamulawa na kumaunga bamukula mwenjala na ye ekibiranga kiri oke so njagalo bajukiza baganda bange tugenda kogera bogezi kubizibu bino kujja byogera ko tubibajukize ndi gwe buli asirise osirise nga muganda obamurepinga osirise nga muganda obamulawa osirise nga muganda obamujja mwenjala Nete tujia koma kubiogera kubo ugezi Jagalo baju kizanti Tuinache tsovolo kori la embeireno We can do something Tuinache tsovolo kola Chase na kuzinu Kugenda bugenzi mugwanga Chiba fude uncomfortable Temule kerao Nabate gezanti njakufayo wamune team Tumategeze programu ya fe Iyo kutalage gwanga lino Kakati mwai musebe nejo tukwato tisibe Obotu te kumanga tuambula monsi yafi Tumanyi buru unji kia bantu wabo betutia Batutia nyo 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 Elanda kwawe songa wachi batutia Batutia kuwanga tuina mazima kusaidia fi
Batutia kubanga tuina katonda kusaidia fe katonda taberanga ko kuruda loya nyigiriza katonda taberanga ko kuruda loya atali mwenkanya batutia kubatu libanji batutia kubache rogera ko chitufu mu mateka ge Uganda nago kwetolesiyo na batia kati kubanga mu 7 twamu wala wala ne tumutu wala mu koti ensiyo na oluvanyuma lokutemula abantu bafe mu 2 mbasaba baganda bange buli wobo funyo mukisa bana abantu kubateke kumunji Ebiko rebenja urebino kolebwa. Utuwa gambi eko, nebe tena babaga mbako. Na inja golo basa babaganda bange tuulizganye. Ngabo uli langa abe kabali, oba abe jinja, oba abe rango, ngaba ina chepakoze. Nawe situkira mo. Mwe kole mo mwini mjemuli. Nyizo butajia kubatu ukirira mwenga mwe. Naibu liomu bera mkule mbeze. Nadamu abantu babuli jo. Muloza babaka bamwe. Nete muri la inga nyoku babaka bamwe. Chairman Sejemba aja kuba nti mukulembeze mulungi. Honorable Ira Mani Obama tovu baba kabaka bamwe baja kuba bakulembeze balungi. Naye sibe bagenda ba commanding abaganda bange. Ebisere bimu mwina ndo bakulembera. Kuba manyi mu 7 mwina mwe abave rwengu mumanyi namu abava erugazi mumanyi kituina muna ababaka mufe bebagula. Naye njagalo bategeza abaganda bange. Oba weitegereza ebyafaayo by'emyaka gino emitono Sudan ebadde na nachema lya omamuita Omar El Bashir nga mugagga nnyo nga wamanyi nnyo nga ina majega amanyi nnyo tachali mbuyinza sawa zino kubanga abantu besula so mbategeeza nti fe munaku muzubike ziddako n'emyezi giddako twasazeewo butatula wansi twasazeewo kola buli kye tusoboka bwe tuba tetujjeyo baganda baffe lazima eyo yeberenga emanduso egy'okutwala mu 7 twagala mutwegatteko yonna gye munaabeera tubanje baganda baffe kigenda kwera myaka 3 ndi wano njogera naye simanyi oba makete bali mumukulamu njala simanyi oba kanata muhammadi bali mumusula mugonya essaawa zino wenjogerera so bino bitwogerako tetuli mu kwejalabya tubibagamba kubanga bwe baba tebannawamba mwana wo gwe baddako kuwamba bajja muwamba kubanga baagala ettaka lyo bajja muwamba kubanga yogedde amazima ffe twesobolayo kubakulembera okugenda ku kitufu naye tetusobola kikola ffeka tulina okubeera nammwe bataata bamaama tetuli bakozi bafujjo bataata bamaama tetuli tetusiga bukyayi obona twagala kukyusa ggwanga lyaffe tulyeyagaliremu tutandisa okaddiwa Hilda mani huu ya baga, oyu mtu wange gula. Na ya meze mbizo nazi mumaze huu. Ye mamu tukadi ya, atene museka. Awasinga ukunyigiriziwa, biba singa ukubela bangu ukugula. Bayi kuwa batia mituwale 5, wa mituwale 10, newela bilanti nawe osani de. E yenkula abakufuzi abamatuwali. Jeba kufugangamu. Ngabajja ne batuuka ku kitundu ne balondamo ababagezigezi ne babawa buli omu mailo y'ettaka ne mama ne batwala mailo endala esigaddewo tetusobola kugenda maaso nga tuli bwetu tyo basebo ne bannyabo naye abagenda okikola tebagenda kuva Bulaaya tebagenda kuva wantu walala wonaona bagenda kuva mumwe tetwesoddeyo ne bwe munatukiririra naffe mujja kuba mutusaddaase Kijja kuba kitegeeza mugenda kubeera abaddu emyaka emirala 50 mpaka ate omujiji omulala we guli ekyawa. Njagala okubategeeza baganda bange tewali asobola kufuula sirevu okujjako ng'omwadde olukusa. Tewali asobola kufuula muddu okujjako ng'omwadde olukusa. Njogera namu abavubuka abali wano. Towuliriza muntu yenna ne waba obadde omuwa ekitiibwa ky'amaanyi akeera ku makya ng'ayagala osigale mwene embeera agambe mwana wange kakkana yakatonoka oyo mulabewo ne waba omuyinako oluganda oyo mulabewo towulirizanga muntu kabere wa kitiibwa atya kabere n'ennema yenkana atya naye ng'ayagala osigale ng'oli muddu oyo mukyamu oyo mubaka wa sitaani Tawali asobola kufuula sirevu okujjako nga omukkiriza njagala okumaliriza nga mbabuulira ku luno olugero kuba bino bye tulimu si ffe tubisoosemu bajjajjaffe baalwanisanga muzungu abazungu bwe twabatufugira nga tunafuna independence nga abazungu bwe batufuga kati omuzungu yena olususu bwe tulaba mu bitabo ebitukuvu batusomesa mu luzungu ng'otya omuzungu
Oyinza otya okuwakanya omuzungu ne bajjajjaffe baafuna lo ne balwanyisa abazungu n'ate kati bano abaddugavu bannaffe ate nga tumanyi bagira namutangira ennyana. Ekyenjawulo tuyina kusooka kweyawula kwabo abali muffe ate nga be bakongojja abalabe baffe be bamekingiza eshuwa batusibira mu buddu. Edda nga baana b'abaddugavu bakyali basireevu nga bakyali baddu walingawo omukyala bamuyitanga Harriet Tubman. Omukyala oyo yali mukazi nga si musajja era bakyala ekyo kibalage nti nammwe mulina omugaso mwagw'amaanyi nnyo mu kutaasa eggwanga lino. Omukyala oyo ye yali muddugavu naye yagamba sigenda kubeera muddu wa muntu era y'omu ku baddugavu abeewaggula ne bava mu kitundu ekyali kifugibwa abazungu nga sirebali oba obuddu omwana w'omuddugavu ng'alina kuba muddu nga ly'etteeka erikola ne bawanganguka naye nga baagira n'afuna abantu be ne baddayo sebingayo abaddugavu abalala ne babatolosayo ne bava mu buddu. Omukyala oyo yakola statement yagamba nataasa abaddu 10 ne mbajja mu busibe naye nanditaasiza bangi okusingawo singa baali bamanyi nti baddu bangi kuffe tetumanyi nti tuli baddu era bangi baddu naye tebakkiriza nti bo basobola okwetaasa. Bangi bamanyi nti basobola okwetaasa naye bw'omugamba nti okwetaasa kikwetaagisa kumala nnaku bbiri nga tolidde kikwetaagisa kwesonyiwa music wa ndongo okwetaasa kikwetaagisa kuzibikira obusuwa bwa mululu tajja kikkiriza. Omukyala oyo olunaku lumu yagenda ku faamu eyaliko abaddu yagenda ne banne kwaliwo abazungu nga bataano bamukaaga ne babayisaamu ebitala abazungu ne bagwa wansi n'abakuŋŋaanya nga baali basireevu 10 n'abagamba kati mmwe saawa zino kuzebataasa era tugenda naye n'abagamba kummwe n'ababuuza kummwe ani mwetegefu ani ayagala okufuna eddembe lye awanika omukono bonna 10 ne bawanika omukono n'addamu n'abuuza ani ayagala olunaku lwaleero okulekerawo okubeera omuddu awanika omukono bonna 10 bawanika omukono n'abagamba emikono mugiteeke wansi n'abala n'ababuuza kummwe ani yeetegese okukola buli kyekyetaagisa okufuna eddembe lye 7 be baawanika 7 be baawanika omanyi ki yabagamba yabagamba kati mu 7 abeetegese okukola buli kintu okubeera n'eddembe lyammwe temulina osooka okukola kwekusanjaga bana abatiitiiza 70 kubanga bwe bayimiridde wakati wammwe n'eddembe lyammwe. Njagala okubategeeza oyo omutiitiizi akugamba nti liveeko oyo omutiitiizi agamba tosembera bya bufuzi oyo omutiitiizi agamba totegeera oyo omutiitiizi agamba tolwanyisa Museveni oyo makinga sure omujja mu maaso go kuba yayimiridde wakati wo n'eddembe lye be balemye okumpuliriza abasero ne bannyabo omukama abantu bonna singa tubadde tumanyi taliyimiridde waggulu yimirire kwetunuulira oyo atayimiridde kwetunuulira oyo yennyininyini atayimiridde kale twebazza nnyo ssebo president webale nnyo webalire ddala. Vipi.